Obutakanya wakati webina byobufuzi ebiri ekya Forum for Democratic Change FDC n'ekya National Unity Platform NUP bwongedde okweyoleka ng'embeera eyo yeeyolese oluvannyuma lw'omuwagizi w'ekibiina kya FDC era omuyizi ku University ya UCU ayitibwa Betangura Bayote okuttibwa mu ngeri etategerekese bulungi mu kampeyini z'abayizi ezabadde Kasozi Makerere. Omuyizi ono oluvannyuma lw'okufa FDC yalumiriza nti okuttibwa kwe kwava ku lyeyita effujjo eryakolebwa bannakibiina kya NUP abaali banoonyeza mu NUP Regions Lawrence Dangote akalulu ku kifo ky'omukulembeze w'abayizi Makerere. Mulindo alubega waridi ya kulida bavuka mchibina cha FDC. Alumiriza nti abawagizi ba NUP bebakole fujo kuba FDC. Bababa kalemesa okutuka mchibangiriza wali kampeini. Echili wo siku lumiriza na ye abali kusikula imusini. Bakula ganti kandeti wa FDC awamuna abawagizibe bali bagenda kuba give ground. Kuba ku university babeera n'akadala kamu. Kandidati w'ekibiina kya NUP yali asoose mu Bagibe ground okunoonya akalulu era ttiimu ya FDC egenda okutuuka ng'obedde kandidati w'NUP ali mu Bagibe grounds. Bwe ttiimu bw'etuuka n'ebbina eryali eddene ne bageti eri ku Bagibe grounds ab'ekibiina kya NUP ne bakisiba ne wavaawo okuwaanyisiganya ebigambo. Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bubaka bw'afulumizza yeewuunyizza nti nga tewannabaawo okunoonyereza kwonna ebibiina bwe bali ku ludda oluvuganya gavumenti ate mmundu bitandise kukitunuza mu NUP. Kyagulanyi agambye nti okuttibwa kw'omuyizi oyo Betangura Bayote n'effujjo eryakolebwa lyonna lyandiba nga lyalimu omukono omulala ogutannaba kutulabika bulungi n'ekigendererwa eky'okutabangula ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya birwanagane byokka na byokka. Joel Ssenyonyi omwogezi wa NUP asabye aba FDC bave mu by'okuteebereza. Bakuteewolera obukabuye n'ebyo bannaffe abalala kubanga baali bawagira kandidaati waffe. Okuwagira ondo kitegeeza nti be basooli. So kikulu nnyo ensonga eno n'erondoolebwa era poliisi tugigamba bagyemu ebyobufuzi. Ekyo gamba nti kaakati kubanga oli eyattiddwa kitegeeza ba opponents abasaidi eno be bakikoze. Kubanga Makerere waliwo gate wali naye teyina kikomera. Omuntu yenna ayingira era omuntu yenna agala okukola ekikyamu aba asobola okuyingira tewakubira. Awali gate wayita mmotoka wokka naye abantu bayingira university ku bigere nga bayita mu nsonda ez'enjawulo. So engeri gye waliyo cameras zino zikozesebwe okutegeera exactly baani abaakola ekikolwa kiro era bakwatibwe. Ssenyonyi agambye nti nga NUP bagezaako okunyweza enkolagana wakati w'ebibiina byonna bwe bali ku ludda oluvuganya. Ffe nga bwe tuzze tugamba nti bannankyukakyuka bannaffe babeera ba Luganda era mulabe kyetwakoze soluti ne tugamba nti tetugenda kuteekawo omuntu yenna tugenda kuwagira owa FDC Atan Moses. So yes, amaloboozi agamu agava mu bannaffe aba FDC ku nsonga ya Makerere nti ate bano bwe bakikoze aba NUP obaki tubagamba nti tulindeko okudduka emisinde okukola conclusion ku bintu bitutategeera bulungi. Cameras weeziri ziyambeko okutegeera ekituufu kye ki. N'okutuusa kaakano ofiisi y'omukulu w'essomero lya St. Augustine n'akulamudde primary school mu Gombola ekabula soke mu Gomba ekyali nsibe giweze emyezi ena miramba nga nzigala olw'omukulu w'essomero eryo gwe bakyusa okugaana okuwaayo ofiisi. Omusasi waffe Patrick Serugo kaatuwa ebisingawo. Kati giweze emyezi ena ng'omukulu w'essomero lya St. Augustine n'akulamudde primary school Gomba Nanyonjo Agnes ng'akyeremye okuwaayo ofiisi oluvannyuma lw'akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'Egomba okumukyusa ne bamutwala mu ssomero eddala erya Bukandula Church of Uganda Primary School kyokka n'agaana okulinnyayo. Ofiisi y'omukulu w'essomero eryo nakati eriko amakufulu olw'okuba eyali omukulu w'essomero yagenda n'ebisumuluzo ate ng'ab'obuyinza batya okumenya ofiisi olw'omukyalo oyo nti ayinza okubaggulako omusango. Abamu ku basomesa ku ssomero eryo bategeezezza CBS nti embeera bakalubiriza nnyo era akulira akakiiko akafuzi ak'essomero eryo Edward Nserekolwanga agambye tikibataataganyiza nnyo olw'okuba ofiisi y'omukulu w'essomero
bulijjo yekolanga sitowa y'ebitabo nti era ebitabo ebisomesezebwamu abayizi byonna byaggalibwa mu office, ng'ate n'omukulu w'essomero omujja gwaliwo Madrin atulambisikiriza ya miti. Okuva mwezi gw'okusatu omukulu w'essomero akolera bweru, ebintu byonna ebikozesebwa byonna yabiggalira mu office, ebintu ebyetaagisa nga textbooks ne byonna ebikola ku ssomero byonna abaana tebabifunye omwaka guno gwonna byasibwa mu office, kubanga office yaffe era yebadde neera yebadde store. Omukulu w'essomero gwe baakyusa Nannyonjo Agnes agamba nti baamukyusa mu bukyamu ayagala kufuna bwenkanya, nga mu kiseera kino ensonga ze zaagenda mu ofiisi yakulira abakozi n'emirimu disitulikiti, kyokka CBS ekitegeddeko nti omusaala gwe gwasalibwako ate yayitibwa mu kakiiko akakwasisa empisa n'agaana okulinnyayo, nga kati ensonga baazitutte mu ofiisi y'omuwabuzi wa gavumenti mu by'amateeka. Ku lwa CBS, nze Patrick Serugo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Singa balo afanga temuli mwenna, tokirizibwa kuweba mugabo gwonna ku by'obugagga bye nga munnamateeka Luyimba azinalukola bw'annyonnyola. Newankubadde nga muba mwali bafumbo omukyala n'omwami, naye mu kiseera okufa we kutuukirawo kw'omu ku babiri, gamba omwami n'ajja ava mu bulamu bw'ensi nga temubeera wamu, omwami yasigala mpererwe, omukyala n'agenda ekyali wajjala, tosobola kudda ate obeerengwa naawe oyagala okuba mu abo abaagala okugabana ku by'obugagga by'omugenzi, newankubadde nga temwasattululwa ng'amateeka bwe gagamba, naye olw'okuba mwayawukana ekyo kikumma okubanga naawe oganyulwa ku by'obugagga by'omugenzi. Abakulu b'amasomero ga gavumenti n'ag'obwa nannyini mu disitulikiti ya Ssembabule basobedde olw'ebbeeyi y'emmere erinnya ennyo n'ebikozesebwa ebirala okugattako ebbula ly'amazzi eriri mu kitundu, era kaakano boolekedde okuggalawo olusoma lw'omulundi guno ng'ennaku tezinnatuuka. Abakulu ab'amasomero abamu aboogeddeko ne Kyabbasa okuli Florence Nansubuga owa St. Matthew Mulumba Nabinoga Promise School, Maxence ya Nakachwa akulia Uganda Matters SS Chikoma n'abalala basinzidde ku ssomero lya Uganda Matters ku mukolo abayizi kwe boolesereza ebitone byabwe mu kuyimba, okuzina ne katemba. Ne bagamba nti amasomero agasinga obungi gakoseddwa nnyo embeera y'ebyenfuna eriwo kaakano nga tegakyasobola na kugula mmere kuliisa baana. Bagamba nti abayizi bangi tebakyalya kya misana ku masomero olw'obutaba na nsimbi zigula buwunga, ebijanjaalo n'ebyetaagisa ebirala, kubanga bbeeyi yakawere emmere efuuse yakawereege ate ng'abazadde si beteefuteefu kwongerako ku bisale bya ssomero. Mu kiseera kino Ssembabule kiro yakawunga eri wakati wa siringi 13.5 to 14, so nga n'ebbula ly'amazzi bagambye nti libakosezza ebitagambika nga tebalina nsimbi kufuna bimotoka ebisomba amazzi okuva ku migga. Kakano bagambye nti olw'okubulwa ekyokkola baakuggalawo olusoma luno mu bwangu ddala. Nakachwa Maxensia, head teacher, Uganda Matter Secondary School, Chikoma. Ebeera si nyangu. Si kyangu nnyo okukakasa nti 12 ddala n'atuuka. Nyinza okwesanga nga nsazeeyo akawiiki ne mpumula nga 5 olw'okuba nti embeera gye tulimu yo si nyangu. Ekibu kiri waggulu ate emmere eri waggulu nnyo, tosobola kubeera n'abaana nga tebalya. Nze nasomoga Florence Lowessomero ya St. Matthew Mulumba Primary School. Ebyendya bituyisa si bulungi kuba tewali kamere konna, kasole takyaliwo, n'abazadde baffe bennyini tebalina kye balya. Bwe kituuka ku mazzi, nti amasomero ga gavumenti tegalina sente zimala. Tetusobola kugula mazzi, tetusobola kugula na mmere egimala. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa FM gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa rugby mu Uganda ekya Uganda Rugby Union kikakasizza nti ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gwa rugby eya Uganda Rugby Cranes yakuzannya ne Zimbabwe mu mpaka za Victoria Cup.
mpira ogusoka ogugenda kubera bonge nakso mwezi asatu omwezi guno ogwo msanvu kisawe kya Legends erugogo mu Kampala ati badinyane mu kibuga Harare Zimbabwe wabula naku za kulangirirwa gibujja pakazino za kwete wa mutimu nyao kuli Uganda, Kenya, Zambia ne Zimbabwe. Uganda ya semba yo kuzanya ne Zimbabwe mpakazino mbili kumina mwenda era ya kubwa emiza nyojo nebili okwali ogwaso kwa bugoba satu mbubili kwa bili mukaga ne Muharare baji kubila yo bugoba satu mkamu kwa bili mukaga erugogo. Binono bijide mchisira nge mpakaza Elgon Cup za sazidwamu Uganda mwebade ino mwebade ino kuzanya ne Kenya olwa Kenya okuwanduka mpaka zino Uganda era yakamala okwa Uganda era yakamala okwita mu mpaka za Rugby Africa Cup ezabadde France ezabadde zokusunsula mwenze zinachika mpaka za Rugby World Cup wabula Uganda yakutte kifo kya kutano mpaka ezo n'eremererwa okukiika mpaka zino kyokka n'erinnya mu nsengeka y'ensi yonna kati ekwata ekifo kya nambana banafe agesawa zino kangamalirize mbufunze. Obaka waka wa Buganda, buto ngo zempa kiza gofu. Nga zinonu nuzitikidwa ngugu mkumikole joku jokila matikila ga saba sajia kabaka na mswaru na mwela mtibi woku bili. Agana kuzipu wangi na kusumweza asatu mulu mwomwezi guna mulu bili ya mengo. Obutakanya wakati webina vyofuzi FDC na UP bongi doko yolikangi mbele ya nevude kumizi betungura boyote ya tidwa kasuze makere wakati mu kampeni za abayizi ngabano nyobukule kati kukulonda wabukulembeze wabwe nokutusa hakano ofisi omukulu w'essomero ya St. Augustine nakula mude primary school mugombra ikabula soke mugomba ichari nsibe emizi jweze inanga nzigali obulu wabufu wakumukulu w'essomero yugubachi usa nagano kuwayo ofisi ataba kuruwa masunoka government na agobo nanyini mudiswi tiese mbabule baso bedole beye mele rinye nyo nebikosebwe bidala kugata kebula lya amazzi liri mu kitundu era kakano beweze tiwagenda kugala amasomero ngu lusoma olw'omulundi guno enakute zinaba kutuuka ge mawulire yagesawa zino tubagala nnyo kyobujjajja muyongere okuliriza